Uganda. Get a woman for me. Get a woman for me. Uganda. Kati nze ndowooza gwanga mujje teyetaaga bugombe. Gwanga mujje atandikira muffe. Woli wotandikira. Mumanyi bulungi nti tubadde twawumuza struggle. Mujjukira bi walk to work, twakola tutya. Naye walk to work yali teyina mulamwa gutukwata mu busomyo. Naye kati omulamwa oguliwo, bajjajjaffe abakulu b'ebika, mumanyi nti Obuganda. Eyo, yensibuko yoka. Mumanyi bulungi nti yensibuko. Obuganda kye butegeeza. Kati nze, nga omukyala, bwe sivaayo, ne nesiba ne nywera. Ne ngamba nti Obuganda kati embeera gye tutandise yeeno. Nze ngamba tuba tetulina kyakola. Tuveeyo ng'entandikwa, abantu bajja kumanya nti nno tuvuddeyo, eggwanga lino tulyetaaga. Eggwanga lino tulyetaaga, Obuganda buli under attack. To be under attack, olutaina kujjayo nti nno asoose kujja mu liiso. Naye kyenkana baatugyemu eriiso. Okwata ku jjajja omukulu wa bakulu b'ebika. Bannaye Abaganda kiki? Tulimanya ddi nti kati ky'ekiseera. Tewajja kubaawo firimbi, efirimbi baatukifuuyidde. Ne batugamba mwe temulina mulamwa ate mwe baani omukulu w'ekika y'ani omuntu bw'abuuza omukulu w'ekika y'ani gw'ali eyo alanya olanya biki ekitegeeza ggwe bakudiliitinze bakusiimuddewo ffe tetulinda bantu bangi nze naturale ndwawo naye omulamwa bwe gutuuka nvaayo ne neesiba makazi
era kati katutambule mpola mpola tugende nga bwe tugamba nti wano waffe kuno kwaffe ate tewali agenda tugamba nti wano wammwe mwenna abali eyo abavubuka bakyala bannange kyekiseera manaffe tugenda balekera ki kye tugenda okugamba nti twaliwo nti mwakolawo ki nti mwatunula butunuzi ng'abantu bajooga kyekiseera ejjoogo likome lyoyiba emyoyo n'olaba bishopu omulamba ng'akubwa n'olaba jjajja omulamba ng'akubwa ekintu ekyo tukivumira se kuvumira yenna era nga mu kino ekintu leero twajeemu ebyobufuzi era ndoza mulengera tugenda tetwamba enkofiira ze mutumanyiddemu twazeeyambudde ne tugamba nti tuli mu kifaananyi ekyokugamba nti tulaga obutali matibu bwaffe ku jjoogo eritandise okukolebwa poliisi because mwalaba ekyagwa ku lwenzululu kingdom olw'okuba nti tetwavaayo nnyo kati batandise okugenda nga balumba zi kingdoms batandise ogenda kulaba nga bakuba sekamuzaata emiggo ogenda kulaba nga balumba buli mulyoyi wa myoyo bamukuba emiggo bamukuba ettiya gaasi n'oddira abasajja abataka abazeeyi n'obakuba ttiya gaasi n'ogamba nti ffe tugenda kusirika n'ogamba nti ffe tugenda tutunda butunuzi tusazeewo olunaku olwaleero tutwale petitioni yaffe emmengo era gye tulaga tugikwase katikkiro wa buganda ekino gye tuli ku appointment tumugende nti munnange mubeeko nammwe kye mwogerawo nga eggwanga lityoba olwa olwaleero balumbye balumbye cultural institutions enkya bagenda kulumba omulala luli balumba omulala kyova lino twagambye its a collective effort bwe bakwata ku busoga kingdom nga tugenda bwe bakwata ku lwenzululu kingdom nga tugenda bwe bakwata ku tolo kingdom nga tugenda bwe bakwata ku kingdom yonna nga tugenda nga tujjamu ebyobufuzi because this is a collective effort it's a trying moment mu kaseera kano embeera gye tulimu si nyangu that's why tusazeewo ne road mayor to be honorable Nabira n'abalala bannaffe bwe bavudde ebitundu ebyenjawulo twolekere era tumanyi nti poliisi egenda tuwerekera buwerekezi because kino nakyo kigikwatako poliisi webanga eyagala okwetaba mu kino bambale kanzu dress code twagambye kanzu omusirikale n'atayambadde kanzu tatwetabaamu yambale kanzu bwobanga naawe oba gomesa omusirikale omukyala bwobanga naawe owakanya ekyakoleddwa ku buganda kingdom ekyakoleddwa ku bannaddiini okubeera nga batyoboddwa olwekyo kati twolekedde ekitiibwa kya buganda tukikuleka Chabuganda chapa.